Aina relationship akoze shona nevera successful kwegamba naye kati obulamu bwayagala ali mutugamba nti Alilubuto. Kale basabo ne bannyabo tusanso bala banateera ku video yaffe endala amanya bampita simple ndi ne Lian Kosane apo program 2 in 1 tubaawo waneno okwogera ku nsonga ezihapenize mu ggwanga Uganda gwe buli muntu ali eyo nga okimanyi oli famous n'oba olina kafeemu katini. If you happen to do anything, trust me, the public will come out and talk about you. Either abamba kikola positively or negatively. So bear with us. Sometimes etubanga twogedde ebiri negative oba ebiri positive on you. Olunaku olwaleero twafunye amawulire. By the way, a clip ya circulating over the weekend. Omuwala wa Frank Gashumba amanyikibwa nga Sheila Gashumba Lil Stana yabadde ku TikTok live emu n'ategeeza eggwanga nti she is pregnant. Tasobola kuzaala kati. Sheila Gashumba tasobola kubeera pregnant. Lwaki? Kati emirimu gy'akola tegimuganya. Akola mirimu. She's a DJ. DJ tebazaala. Ligi zaalimu. Abana abayingi abajja mu Uganda abanene yabalambuza. Yolaga ndaba netosinika bingi. No, yabalambuza, that is true. She's the PR of Uganda. She's a host. Yeah, she's the PR of Uganda. Host. Singer Switch Minister of Travel and Tourism yandi mwando bwa ambassador. Clip ya Gashumba yafulumye nga agamba nti she's pregnant. Many people by the way bagipostinze yagoinze viral. Naye I have a feeling nti she's not pregnant. She has something. She would, because Omega kyajogedde. Someone posted in the comment section baba de live. Olina posting when are you getting pregnant? Just sarcastically. Na kiteka oh yes I'm already what? Pregnant. Lero okubanga Apple n'ekimwache ne Lian bo. Bezira kamu. I mean this perspective of Sheila ina kyagenda okuleta. You get it? She has been so quiet, you know, olutawura Katrina twalulaba, olutawura Katrina na ye ne Bryans twalulaba. We bayawukana ate ne Bryans ne bayawukana bubi nnyo. Nga bagamba mbu omwe agenda bonna bagenda mu masabo. Ne beerogaloga mbu. Okitegeera? Kati nabikola ki ne bayawukana nera kyavudde ne kigambibwa nti ono omulenzi ono gwe twogerako right now he's one of the reasons as to why Abraham's nani ne Sheila mbu parted ways. There is also another clip I've seen Sheila Gashumba ali kumukoba is mukolo babaddeyo babiri ng'alina omuvubuka Bidandi yoyo Bidandi Alex Bidandi ya bebe Bidandi Alex akakavubuka akalungi nga kambadde shades naye mugamba azijjoko olaba obubi bw'omuntu era mu abakazi abakwanyi b'abasajja abambala ebyo bishedi wazijjirako wookyo omwegaana amaaso gabanga gakike naye nga Sheila nze ngamba ayagala kubanga the pressure is getting worse. Getting higher. I think Sheila knows that why right now Tali ready for a serious relationship. She can't. I don't think. Rickman. Twali tumanye eri serious kululu. Musajja n'asalako n'envi. Ne beekola okujoga. Rickman tata kusigwa yita koni. Gwe yayita koni. N'amwogerera ebintu bye musajja tunagenda n'asalako envi. Stupid things we do for love. Abe yebaze taata Gashumba okumutumbula ekyo kyaggwa kumutumbula ngamba taata w'omuwala ako buli omuntu wa ku discouraginga you have to prove yes wosigalawo ng'otuddaga ndowooza okira kye nali right now Rickman alabikako he's dancing Gianna the TikToker anti beeyagala he's just dancing no Yana no mwala yavudde ku podcast anti you remember Sheila we agenda ku podcast ya Kasuku n'agamba mbuye yalaba ex we n'omusajja n'akawala nga katudde ku boda he lost a lot naye nga kigambibwa olaba ono gundi kyokala bayiri Katrina yali ya Rickman kyokka Katrina yali mukwano gwani gwa Sheila so
That is why they parted ways. Sheila ne Katrina. Kati musajja. Kati ate Rickman n'ategeera emirimu emituufu Sheila gy'akola mbu. Mirimu ki? Kali yali takamanyi. Eby'okulambuza abaguzi. Abalambuzi wali mu Uganda. Si mubi naye. Abantu ba TV nga bakuba amasimu gwe tebali mu kukubira. Kati munange Rickman n'agenda nana she's a TikToker called Gianna. That's gwalaba kati Sheila we yagenda ku podcast. Love bagamba kalwa ne gundi Gianna we yagenze ku podcast ya mukwano gwaffe oyo akola mu bukedde no. Simanga Allah loves most. Nagambe munanga abakazi abamu she was like a man goes where he's comfortable and respected. So why he wasn't comfortable? I don't know. Now the pressure is getting worse. Sheila Gashumba you're not pregnant. Olaba kati olaba Sheila. Abantu bagamba she has a bossy thing okitegeera kati waliwo ndowooza ne center asobola ayivugire yes nzanaga nekwata mu 5 nga jange gwe tewetaka tugamba tukumayo kati wuliriza olaba ono DJ mpozi ya DJ Alicia Sheila books for DJ Alicia mbu oku DJinga somewhere. So Sheila doesn't pay DJ Alicia the money. Shitegeera. DJ Alicia ngagenda ku snap nga postinga. Sheila nava na mgambo ogeza n'oyogera ekintu kyonna if you want to go behind bars. Ate tumanyi waliwo n'omwala gwe batwala behind bars because of Sheila omujjukira Abrams gwe yajja n'ajjayo n'amala ne bamutwala mu rehab. But yachisusa naye. No, sometimes waliwo situation is calling for that. Omuntu asobola n'akusibako omugambo n'omuwoninga ogusooka nadamu n'akusibako n'omuwoninga ogwokubiri okusatu watera kyakukola naye era Sheila yawoninga omwana oyo gwe yateekayo yamuwoninga n'addamu n'amugamba bayita olwoddamu n'oyogera ate bwe yamuteekayo teyayina nabye yayogera ate abasinga womuwoninga jagamba yes kamudde mwenfu kati olaba Abrams agenda n'amujja ne lwakuba bamuarrestinga ng'akola na live abantu omulina kulemezaamu omuntu okugamba nvaako kitevaayo olugambo luleeta ewala Nenga we are proudly sponsored by Zaid Lighting Store. Tuina amatala gonna bane muje mutuwagire business egenda twettira mutase mirambo muje mutuwagire business eleme kubanga etwettira. Sheila Gashumba right now I think those that when we are ranking the top. Is she among the top 10 famous people in Uganda? Yeah. Top 10? Yes. So, are you sure? In Uganda? Yeah. Yes. Get serious. Yes. Muba influencers ulira. She's number 1. Soka ulize kino. Ngambye in Uganda. My dear. At least she can be like number 10. Nenga police yaliwo. It's okay. Jakubulira. Soka mpulize bulungi. We are talking about Uganda. There is nzentera nnyo kubeera mbyalo. I don't know about her. Wangamba around urban areas, it's okay. Na Uganda. Soka ulirize. Okiriza nti waliwo ekifo ekimu, ng'omuntu tamanyi nti waliwo ne laptop gye bayita MacBook. Okimanyi nti waliwo n'omuntu atamanyi nti waliwo essimu gye bayita iPhone. Kyongamba Sheila Gashumba is more famous than an iPhone in Uganda. Nekugamba kikyo Ounaki. Kikyo ekyendi mu kugamba. Nga tujjeko bannabyabufuzi nga tulina entertainment influencers tabulidde question yange gwogambye in Uganda yes she can be
Kristi Sheila Gashumba kwali bamumanyi omwana akola gundi emu kinolega wakadde kusente kikube ekikopo kya Gashumba ate Gashumba alina emize kati uliriza nze sigambe she's not famous I accept she is famous naye nze okubuziza ekibuuzo is she among the top 10 famous people in Uganda? Yes. Because now, number 1, the most famous person in Uganda. President Museveni. Kabaka. Ogenda nnyo da. Tuganye mu line. Number 1. Buli omu alina ababendo. Kabaka. Sagala tube na. Owekitiibwa Muwenda Mutebi. Kabaka. Nkole top 10. Nkole top what? Never naye. Basaba banyabo. Watuve wa Kabaka. Netudde wa tujene video namba eya top 10 most famous people in Uganda because kati eno story eyinza obutagwa kati. Yeah. Amanya bampita simple mbadde one Lian mama Ayani. Mama mpewese nnyo ebisambi bitanse n'okunyuma. Ate omusajja taliyo. Okola woti nevuuma n'otandika okwangusa. Soba anyambala mpale ennaku zino. Ndine apo nze bankona ku kisibegabega. Ng'embeere linyeenya. Basabule banyabo mubeere bulungi mweraba.